mulukumi dankaga mukaga kabaka wa Burundi ntale nga yakamamula kitawe muambutsi akunna mulondo naye yamamulwako bwe yali kubugenyeza ile yamamula ntale kunna mulondo yali prime minister we yennyini gwe yali yerondedde bubafuge bombi prime minister oyo yali ayitibwa Michel Mikombero Mwenda savu mwebili, ntali ya buda mako wano e Uganda, elamini na mwenyo nyina munkanga, okude Burundi nga mkakasi zanti yali ayogedde ne Mikombero, obutamutuusaako bulabe. Kabaka ntali abaya katuka kuchisawe Bujumbura, na kuatibwa maje olunaggalirwa. Ntalenga galidua abantu banenya nnyo Idi Amin okumuddisa. Amin yawalirizibwa okulaga abantu ebiwandiiko Mikombero bye yali ataddika emikono ng'asuubiza obutaggalira Kabaka Ntale. Munnange waite nnaku abiri mu lumu zokka Kabaka Ntale n'akubwa ebyasi ebyamuttirawo bwe yali egitega gye yali aggaliddwa nga n'okutuuka leero teri amanyi nsonga nnambulukufu yamuviirako kuttibwa. Kabaka Ntale yali aweze emyaka 24 jokka we yafiira. Nyana ya birenzi, weza gwingi nyana ya mujandi, weza gwingi nyana